Buli mwaka ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okuzimba emifumbi ekya Uganda Bodybuilding and Fitness Association kitegeka empaka ez'enjawulo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naye kigendererwa eky'okutumbula omuzannyo guno. Ezimu ku mpaka eziteekebwa ziza Mr. Uganda era ez'omwaka guno zikomekerezeddwa nga Geofrey Lubega yaziwangudde. Abazannyi abasoba 30 okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ebyetali mu mpaka zino eziteekeddwa ku Mount Zion mu Kampala. Geofrey Lubega agamba okuwangula empaka zino tekibadde kyangu wabula kubadde kweteekateeka okumala akabanga nga kino kye kimusobozesezza okuwangula empaka zino. Olwaleero mpangudde Mr. Uganda abadde wa bbugumu kubanga mubaddemu omusajja ow'ebyafaayo muwangala mekana mumumanyi naye nsobodde mukuba ekigo olunaku olwaleero era mpangula ku Central naye leero ku Mr. Uganda muwangudde era nze wina yenze champion. Lubega agamba kibadde kirooto kye okuwangula empaka zino era agamba agenda kukozesa engule eno okuvuganya ku mpaka eziri ku ddaali y'ensi yonna. Kati njagala taninga pulo kuba owedde wowangula Uganda kitegeeza oba omazeeyo ensi yonna tewaba kusobola kitegeeza oba obamaze kati saa lwaki oba obaddamu kitegeeza owabana abaana abalala omukisa ogujja ate n'obakokinga n'obakokinga nabo ne basobola okujja okuwangula kati era kyenzizaako ngenda kokinga bano abaana abalala bajje nabo bawangule Mr. Uganda basooke ku Central bakwalifyinge bajje bawangule Uganda naye nga nze sigana kuddamu kuzanya Mr. Uganda yadde okundaba mu region mbu nkwalifyinga. Ndi mumativu nnyo olw'ensonga omusajja oyo avudde wala ng'ekikopo akyagala nange nzikiriza ekikopo okukitwala akoze bukubirire. Lameka Muwanga yakutte ekifo ekyokubiri mu mpaka zino. Abdul Nasser Mwanje yakutte ekyokusatu. BBSKATI yawangudde mu body physique ate Shamira n'awangula mu bikini. Waswa James Segawa BBS Telefina. Mpaka za Mr. Kampala ndowooza ziba za